kabadde kanyolagano mu bawagizi abavuganya okukiikirira essaza ly'e Mawokota North mu Parliament ku kadda ya NRM bagwisanya obwenyi mu kunoonya akalulu k'akamyufu. Bano batandikidde mu tawuni y'Empigi mu lukiiko olwabaddemu ebbugumu. Akulira okulonda mu NRM Empigi yasoose n'alaga empapula za Minisita Amelia Kyambadde omu ku beesimbyewo okulaga nti yasoma asobole okuggyawo ebadde bigambibwa nti talina mpapula za buyigirize. Oluvannyuma Amelia yaweereddwa omukisa okunnyonnyola abantu entegeka ze omwabadde okubunyisa amazzi mu bantu ko n'amasannyalaze awamu n'okwongera ku malwaliro omuzaalirwa ko n'okumaliriza ezo ezitannaba kumalirizibwa mu buli ggombolola. Nina ggombolola nnya n'ekizinga omwo mwonna mulimu maternity ey'omulembe kampiringisa waliwo maternity ey'omulembe Empigi waliwo maternity ey'omulembe naye nebuyiga ku kizinga mu ekyo nze nasanga abakyala tebayagalira ddala kgenda mu maternity kyemba ndaba nga kyenyumirizaamu. Oluvannyuma mukyala Grace Kansime naye aweereddwa omukisa okwogera era nga wano asuubizza okukolera abantu ebyo byonna mukyala Amelia by'atalina kukola mu myaka gy'amaze ng'akiika. Oluvannyuma abatuuze bakkiriziddwa okubuuza era nga wano omu ku batuuze abuuzizza Kansime lwaki atunda ettaka ly'abantu mu byalo ebimu, ekintu ekyamulemye okuddamu era abantu ne batabuka. Mukyala Amelia ye bamubuuzizza ebyo byasuubira okukolera abavubuka abatalina mirimu n'asuubiza okwongera okukwataganira wamu ne gavumenti okulaba nga asomesa abantu okukola ebyemikono era n'ategeeza nti tewali agenda kubawa mirimu okuggyako okuyiga okwekolera. Naye bino byonna mbijjayo ngezaako balaga nti oluseke luzibisi kubanga nange ebisaka mu gavumenti ebisinga mulimu abantu bange abanyira mu obusi naye oluseke tulabe ntulonda omuntu alina oluseke oluzibisi asobola okuba nti asakira era ndaba nti nzesaanidde. Wabula bano baadde bakyayogera olutalo ne lubalukawo oluvannyuma lw'omuwagizi omu owa Kansime okuyuza ekipande kya Amelia mu lujjudde olwo abantu bonna ne bamuyiikira. Ono poliisi kyagitwalidde akadde okumutaasa ku bantu abadde bataamye obulumba. Akulira okulonda mu disitulikiti y'Empigi Henry Boye olwaleero ayimirizza okunoonya akalulu mu kitundu kino.